Kambuze kati ekiro owulira otya nga buzibye naddala ekiro era bwotyo bwosula nina ebyanninya ku mutwe. Njagala okubabuuzaako amanya n'eddoboozi the only expert gemanya nonno njagala okwebaza basponsa baffe Expert Records be batuteekamu ssente okubeera nga mulaba purogulaamu eno essaawa zino. Abantu abo nno bakwata emikolo bakola ennyimba z'abayimbi ate neera ne bw'oba oyina embaga yo ne bw'oba oyina pate abantu abo bakubire ku nnamba ezo z'olaba wansi awo babeere nga obawa emirimu mube nga ate mukola nabo. Basangibwa nno kumpi ddala wano kumpi Kaleerwe alawunda Bawutwawo kasi obakubira ng'oli awo abantu abo ojja kuba batuuseeko. Expert Records tubeebaza okuteekamu ssente kubanga senga simwe twandibadde osanga purogulaamu eno tekyagenda mu maaso naye tweyanzege ddala. Kati nno mukadde kano bannange abali baffe abalungi nkyaliddwa omusajja ono amazima gali nti nga bamanyi purogulaamu gye nkola nti nze nkwasaganya abafirimu n'ebizibu bye bayitamu oba baserebu n'ebizibu bye bayitamu naye bwa mukulu ono bwazze alina byannyonnyodde ne mugamba munnange sigenda sobola kukola purogulaamu eyo olw'ensonga nze nkola ku bafirimu bokka naye aŋŋambye nti nedda nze ndi faani wammwe naŋŋamba nti ku byempitamu ne bw'ona ontunuuzaamu obutunuuza kamera bw'oti at least kinammala ne ŋŋamba nti nnyinza nti ogoba omuntu ali mu mbeera bw'eti ddala ddala kikola amakulu ne ŋŋamba nedda naye mbadde mbasaba abalabi baffe abalungi eno purogulaamu mugiwe obudde nsaba mugiwe amatu mugiwulirize tube nga tugitegeera bulungi kuba bw'onoogiwa amatu ojja gitegeera. Ssebo nsaba weeyanjula amannya go abakulaba bagategeere. Amannya gange nze Sekitene Moses. Sekitene Moses. Ssebo. Osangibwa wa ssebo? Sangibwa Kanyanya. Gyembeera. Gy'obeera. Mukulu Sekitene Moses. Buzibu ki ekikuleese wano olwaleero? Nsangibwa Kanyanya era ntambuza na bigere okutuuka wano kunoonya. Nsaba ku buyambi bwo. Essebo. Ontuuse eri abantu basobole okunnyambako mu ngeri yonna gye banaaba basobodde. Natuuka nga nnumbibwa obuzibu buno. Essebo. Bwe nnyinza okuyita obuzibu. Nnaku lwakyanga olulala. Ndi musajja nkola ku sayiti. Nkola mirimu gya kukola mu luggya, kulima, buli mulimu. Okukola ssente. Kaŋŋambe oli designer w'amayumba, compounds, yes, sebo. Osaawa, simba ebimuli. Essebo. Essebo. Kati lwakyanga olunaku olulala. Mwezi omwaka ogwaggwa mu Desemba. Omwaka oguwedde? Yes, sebo. Nakeera nengena nenkola enkomawo waka. Yes, sebo. Bulungi nga ndi mulamu. Ne bampa emmere n'enjirye. Naye ku olwo olunaku ewaka waffe tetwalinawo masannyalaze. Gaali gagenze. Kati omukyala n'abaana beebaka mangu. Olw'okuba naye nina essimu ennene nenzira wabweru nga ndaba TikTok. Naye nali nkyali ku ssimu nga nnyigaanyiga. Akantu ne kajja ne kansala wano mu mutima omulundi gumu. Kaŋŋambe wava ku mulimu n'okomawo. Essebo. Akantu tekakusimbira ku mulimu kakusimbira waka? Kansalira waka nga nkomyewo kiro ku ssaawa 3. Nze nzijjukira nali ku ssimu. Kati we kansala nenfuna kamunguluze mungi n'ebbugumu. Omukyala ali mungi yeebase n'abaana nze ndi wabweru. Nengena mu kiyungu gye bateeka amazzi n'enjigya y'amazzi ne neeyira akadomola akasooka. Najjamu engoye zonna. Ebbugumu lyali lingi ne kamunguluze natya. Kaŋŋambe ekyakutuukako nga tokiwulirangako, tokisuubirangako, tokirabangako, n'ofunamu okutya nga kizze ku bulamu bwo. Nga ntidde nga kituusemu obwo obudde nga mpulira n'omukka gugenda. Kamunguluze azze ebbugumu lizze n'omukka owuliranga ogugenda. Ne ntya amangu ago. Ne ngenda mu sitoowa ne nfunayo akadomola akasooka ne nkeeyiira. Ak'amazzi. Ne nzirayo ne nfuna akalala ne nkeeyiira. Kamunguluze taggwako ebbugumu teriggwako. Kaŋŋambe n'owulira ng'obulamu bukola ki? Bugenda. Nga mpulira obulamu bugenda. Abali baffe abalungi nsaba purogulaamu eno tugiwe obudde tusobole okugitegeera. Abantu bangi balina bye bayitamu
Nosinkana omuntu ng'obadde omumanyi atambula bulungi, ng'obadde omumanyi ayogera bulungi n'omusanga nga takyasobola kwogera, either ng'ate yafuuka ananaagira, oba nga yafuuka kasibu, oba nga yafuuka muzibe n'ogamba gundi yali alaba. Ebintu bino biba birina gye biva. So kantegeera omukulu ono kyatunyonnyola, nsaba tutambule naye mu pulogulaamu eno tusobole okugitegeera. Neera amazzi nga omukyala ali mu nju yeebase naye nga bamubuuza mama nikya mbadde ki naye nga tawulira. Nayambala pule yokka, empale nagireka wabweru, nenyambala pule n'essaati nenyingira mu nju. Okumanya nayingira embeera etabuse n'essimu nagisula ku mulyango. Wagirekaawo ng'olaba ekintu tobitegeera. Nga sibitegeera. Nengena mu nju nga beebase tebawulira oba ozze oba tozze, nga bo beebase otwo twaba tutte. Yesewo. Nengena mu nju neneebaka. Bwe saali sigenze nali ngenze mpumuze omutwe naye tulo ne tuntwalirayo. Kati mu mbeera yatulo okuba nti tuntutte, omanyi okuloota ng'omuntu olaba wafudde. Lindako bwe wagwawo n'ofuna ekirooto ng'olaba oli mufu. Nga ndaba ndi mufu nafudde neebase. Abaana bange ne bakiira ne bampita, taata manyi maama waabwe ayozaawo ngoye ku kyalo. Batera okumanya olw'omukaaga waakolera. Kati bino byonyumya onyumya nga byo biri mu kirooto ng'olaba abaana bagenze bakuzuukusa nga ndi mu kirooto, ate ng'olaba abaana bagenze okuyita nyaabwe nga ndi mu kirooto naye nga ndaba nafudde, nga abaana bampita taata nga sizuukuka. Abaana ne bafuluma ne bagenda ne bagamba maama taata tumuzuukusa naye tazuukuka. Mu kirooto. Abantu ne bajja era mu kirooto ye yasooka okujja nankwatako ng'alaba sizuuka, n'akuba enduulu, n'afuluma ng'atidde n'agenda n'ayita baneiba ne bajja batandika omunenya. Naye naawe omuntu afiira atya mu nnyumba muno nga gwa muntu asula naye tomanyi nti omuntu yafudde. Akana nti nange bujjo nzuukuka ne mmulekamu nga yeebase nengenda nenkola. Nange leero nabadde manyi yeebase. Lindako kati ebyo byonna baneiba bazze wabula nga gwe weebase obiraba. Nga mbiraba ndi mu kirooto ng'abantu baneiba banenya mukyala wange lwaki nafiiridde mu tulo, ate n'andeka mu nju n'aleka omulambo mu nju n'agenda akole nga abalanga mbalaba bali wali ebbaliro. Olaba obutanyeega muntu gwe wasuze naye kati yalese omulambo mu nju n'agenda n'akola. Jesus bannange. Munnange nze nga ndi mu kirooto naye nga ndaba nafudde ne banziika n'emyaka ne giyitawo, nga ndaba omukyala wange abonaabona n'abaana nga nafadda banziika, nga ndaba omuntu bw'anvaamu adda wali, omuntu anvaamu adda wali n'akomawo n'anziramu. Lindako kati wali mu kirooto ng'olaba omwoyo wakuvaamu adda eri n'amala n'akomawo n'akuvaamu n'amala n'anziramu. Oh my goodness. Kati nsisimuka olwonzuukuse kati tuvudde mu kirooto kati ozuukuse mu buliwo. Nzuukuse mu buliwo neesunako nga bya ddala ndi mulamu. Nga ndaba abantu bakuŋŋaanya ne bayita omukyala n'ajja n'ankwatako nga siinyiga n'afuluma wabweru ng'atidde, nga ndaba abakyala bakuŋŋaanye batudde eri obukuukulu bamunenya. Naye mama gundi naawe omusajja n'afiira mu nju nga n'ofuluma n'ogenda okukola nga tomukutteeko kumanya muntu gwe wasuze naye. Njagala okwebaza abatuteeka mu ssente n'abagambye abasaponsers baffe babayita Expert Records batuteeka mu ssente. Okusinziira bwe twakomye omwami eno yadda nnyonnyola era bwe tugenda okuba nga tutandikira tube nga tutegeera. Omanyi osobola okubeera awo ng'omuntu nga bwe yeetunuulira asobola okuba n'ekizibu mu bulamu bwe ngalaba ng'ekinene, naye ng'ate omuntu omulala akiraba ng'ekitini ekisoboka olw'ensonga abantu bali mu grades za njawulo. Omuntu osobola osanga ng'omwana yeewabwe mukubye oli n'agamba oyo omwana mufumbire ettaka ly'ekiswa anywe ajja kutereera. Kati so
buli ebiseera ebisinga obungi ebintu bijira mu grade za njawulo mukitegedde bulungi so n'omwami ono njagala tumanye yeetaaga ki tumuyambye tutya kiki tusobola omukwaseganyizaako tusobola otutegeera tuyinza yimirira tutya naye okumuyisa mu mbeera eno gyayitamu so njagala kubuuza kati nga gwe omuntu ki ekikuleesera oyagala abalabi baffe bakuyambe batya sebo ekindeese obuyambi bw'ensaba eri abalabi ba puroguramu okunnyamba ku ngeri gyenyinza okuwona obulamu bwange buddewo nyimirire ng'omusajja nsobole okuddamu ndabirire famire yange nga bwe nali ekintu kino kivaawo ekikuliko osobola kinyonyola tulungi tutegere kyatandika ddi kyavaawa kubanga gye twatandika tugambye ebbanga nekyavaawa kati wali we twakomye nabadde nkugamba nga nkyali mu kirooto ng'abantu bakuŋŋaanye banenya omukyala omuntu n'afa n'omuleka mu nju n'ogenda okukola naga nange bulijjo mulekamu ne ŋŋenda okukola naye nabadde simanyi munange nga ndaba nfudde banziika ne banziika emyaka ne giyitawo nga ndaba mukyala wange yasigala abonaabona n'abaana nga nkyali mu kirooto ng'okyaloota nga nkyali mu kirooto munange nga nsisimuka nga nzira engulu kati avudde mu kirooto awo nvudde mu tulo abalabi baffe abalungi avudde mu kirooto kyabadde aloota kati akomyewo mu bulamu obuliwo kati obwaddala nga nsisimuse nendo sisimuka ng'emikono gyonna gisanyaladde ng'akamunguluze mungi okuva mu kirooto ng'owulira bwe n'omubiri togutegeera nga neekwatako kyali mulamu nensituka nentuula ebyaddala ndi mulamu naye ng'emikono gino gisanyaladde tegisobola kukwata nga sisobola kukwata ng'engalo zonna zisanyaladde mpita omukyala mama nisha zukuka nga nasimuka yeyo mukana bwawa musinga uli amuyita ngamba kiki obadde ki nga njagala genda mu ddwaliro kamunguluza nzita linda ku kati nga oziri sawa mmeko simu kagambe bwasisimuka n'ogamba omukyala nti njagala genda mu ddwaliro ekiro ekyo kyenteebereza zaali saawa nga saawa nga mukaaga n'eddakiika eziggwamu mugamba mama nti njagala genda mu ddwaliro kamunguluza nzita ambuza obadde ki konze naawe ombuuza nnyo nze ŋŋenze nenfuluma kiwalazima nentambula kiwalazima paka ew'omusawo pita musawo tange wasanga n'eddwaliro liggale nga waggale obudde omuntu aba aggaddewo musawo nga mbuuza ani oyo soka wennyonnyoleko gwani wange waffe waliyo obubbi mugamba nze gundi nze Moozi ng'alyoka anzigulira kati nga mugamba njagala kunteekako mazzi oli obadde ki tombuuza njagala kunteekako mazzi nfa akamunguluza nzita kagambe gwe ekyali kikututte kuteekako mazzi nga tomanyi nakikuluma ekinuma sikimanyi kamunguluza nzita mpulira engalo zisanyaladde nga njagala kunteekako mazzi sawa teyakaayana nga ngamba ekifa yagumu kitundu nga ninamu mutwalo gwe ŋŋenda okukuwa nga ngamba webake wali ku katebe ng'agireeta nga nteekako ng'etonnya ng'eggwamu awo nga ziyingira sawa nga mmeka mu kuteeberezako awo obudde ecupa we yaggweramu sisobola kuteebereza naye mmanyi we nasisimukira zaali saa nga mukaaga wali nga tonnava waka ng'ecupa eggwamu nga nzirayo ewaka nkuddayoeko omukyala namusanga mu kkubo ng'ajja kangamba ajja alabe wewalaze ku ddwaliro mugamba tuddeyo eka nga mbuza bakutaddeko amazzi nti nga nzirayo nga tuddayo nga neebaka olwali okuteekawo omutwe ku ttaka bwe bati omutwe gwannuma resipati omutwe gwannuma nga mpulira kano ak'obwongo kalinga akabikukako bwe kati kaŋŋambe omutwe gwakuluma n'owulabanga omutwe gwe bajjako omutwe gulinga gwe bajja abalabi baffe mutegeera ensonga zino gye ziraga bwe ntunuulira ensonga zino gye ziraga amazima gali nti ebintu si byangu waliwo obuzito bw'osobola owulira nga nawe ondaba olina ekintu ky'oyitamu ng'omwami eno byatandise okunnyonnyola mbagamba namba weeri ku bbayo gikubeko twogere tulabe engeri gyesobola okuyimiramu nammwe kubanga bye muyitamu byetaaga kuggyayo kamera gamba bulira ebigambo bino waliwo abantu abayambiddwa nga bayambiddwa lwa nsonga
tukwata kamera ne tuleeta abantu abo mu bantu mukitegedde so bwe tubaleeta mu bantu muyina engeri gye mujeyamba abantu abo n'omwami ono katulabe gye biraga katulabe engeri gisobola oyimirira naye otyo kati omutwe gunnuma kano nga kalinga akagala obikukakaaka akasaanikira omutwe gunnuma nga mira panado 6 nga zigaana linda kuwamira panado 6 nezigaana nga tutya nti overdose omutwe engeri gye gwali gunnumamu nga n'asatu nsobola okugamira nga ngukutte nengunyweza bwe bati negiyayo bayibuli neteekako ebigaana negikasukeeni nenva mbuli nentuula mu ntebe mukyala wange ne mugamba mufudde naye simanyi kinzise omwana wange ne mugamba beera mwana mulungi kuba ye omuwala yali atunula mulenzi nga yeebase mugamba beera mwana mulungi nange simanyi kinzise naye ŋŋenzi lidako ekitegeezo essaawa ezo owulira ng'osaana nakola ddaame mukadde ako ng'olaba obulamu tokyayina nga ndaba sikyalina bulamu nga mpulira bugenda ekintu nga kinywa okuva eno mu byenda nga byonna bikaze bwe bati kyambuka paka wano mu mbiro limi n'enduluma bwe bati nga sikyayogera kyala n'atya alekera okwogera ebyo ogenda tisa abaana n'adduka n'afuluma wabweru kati ekitegeeza omukyala akuleka mu nnyumba adduka naye ng'atidde ng'alabanga ggwe alinako ekizibu ekikutuuseeko mukadde ako wabweru ayite neiba ali awo alunda nkoko abeera mu kiyumba waba alina enkoko ento zibaamu ekiro asulamu ng'amuyita amaleni yangu olaba ono byayogera sibitegeera abajja kati olwo zituuze essaawa mmeka kuba ndowooza tukyali mu kiro kimu abale byaffe omwami ono ekiro kyamufuukira ekiro omanya ekiro kufuukira ekizibu nga toyina gwakuyinza kuyamba wabula nga aliwo akulaba mukama yekka agenze waliise neiba azze kati wano mu budduka okuyita neiba nze nali ntudde mu ntebe akawala kankantunuulira bwe kati kati kasobola kuddamu kwebaka katidde nenfukamira nenjavula wansi nendaba ebbinika wali ey'amazzi nenteeka amazzi mu kikopo nenteeka mu kamwa olulimi ne luddamu ne luzanyaawo nenjogera nenfuluma wabweru nange ngende nnoonya omukyala walaze wa neiba kati nabasangayo nga mugamba engeri gyava mu ddwaliro ayinza okuba eddagala limugenze ku ki bwongo ambagamba nedda no si ddagala eringenze ku bwongo kino ekinnuma kirala mama lino lumba erunzita naye simanyi kwe luva nga mpulira obulamu bugendera ku supiidi ebyenda bikala wano wonna waliwo ekinywa kintuga mu bulago akamwa konna kakala kati omala omugamba nti sigamba nti oba doozi sigamba nti oba kine simanyi kwe kiva kaŋŋambe nga mukadde ako oli mu mbeera ki mu buli ogyo osobola okutunnyonnyola ekyaddala embeera nga mpulira obulamu bugenda ne bantuuza wansi tuula wano eddagala likugeze ku bwongo ne mbagamba mu amazzi bataddeko meereere temubadde mu ddagala n'akamu ne bankwata ne baŋŋamba kale tuddeyo wa musawo ate oba ogaanyi olontegeera buli kimu kaŋŋambe awo ovudde mu biri byonna banange byatunnyonnyola si kirooto kirooto kyakomye mujjukirawo kati atunnyonnyola obulamu mu buliwo ebyaliwo mukadde ako ng'azuukuse kati ategeera so yemboozi eyo gyali okubaera nga agitugaziiza tuve wa neiba baŋŋamba kati tuddeyo mu ddwaliro oba ogaanye okukakkana wano wansi ng'ogamba si ddagala lirigenze ku bwongo tuddeyo wa neiba tugende mu ddwaliro nga tutambula ntegeera bulungi olwo tugenda ku ddwaliro kati tutuuka mu kkubo nkoma okutegeera nga bali mu konkona musawo awo enkoma okutegeera byonna ebyaddako banyumiza binyumiza kaŋŋambe okoma okutegeera nga mumaze okugenda ewa musawo kati muva ew'omusawo kaŋŋambe otuuka ew'omusawo
Gwobongo bwo awo wako mutegeera. Awo enakoma okutegeera. Ebyaddako tewabimanya. Byaddako saabimanya banyumiza binyumizi. Wazirika. Saazirika. Naye nina ebyanninya ku mutwe. Lindako. Oyina ebintu ebyakulinya ku mutwe. Otyo bangamba baali bakonkona bwe bati wa neighbor. Ewa omusawo. Nga ebintu binjogerako bibabuuza. Mwe bannyabo. Mulagawo. Mutuleke tukatte. Mujje tubatwale wa mukama waffe yatuleeta. Bonenkyuka nga mulalu. Kati abali bafa abalungi. Omwami ono bwe batuuka ew'omusawo bwe yakomotegeera ebintu bimulinnya mu Buganda bitwandiise ebyokoola. Bwe bimulinnya mbu bamunyumiza bamugamba nti byogera bigamba nti mutuleke tukatte oba mujje tubatwale ewa mukama waffe eyatusindika. Abangamba nakyukanga mulalu nentambula nembakulembera nenkyamewo mu maka agamu agatulinaanyi gali kumpi otambulako katono okuva ewaffe wembeera oyise ennyumba nga 3 atuuka kweyenju. Angamba bwe natuuka awo nga bindi ku mutwe nga mpita gwe nnyabo vaayo gwe watuleeta mumanyiira nnyo abaana b'abandi. Babikunyumiza biwayogera awo. Babinyumiza. Nga mmala okuyita ekyo nga mugamba mumanyiira nnyo abaana b'abandi vaayo gwe watuleeta. Kati nze awo sisobola kukakasa kikyaliwo naye bangamba ebyo bimala okwogera ebyokoola n'ebyogera ng'empewo ez'ewaffe nabyo ne birinnya. Lindako atunyonnyola agamba nti ebyokoola byamuvaako wabula mukadde ke kamu ne wabaawo empewo z'ewaabwe ezaate ne zijja nazo ne zimulinnya. Ezo ne zikola ensasagaawo ne zigamba vaayo ku mannyoko kakyanga otta abaana b'abantu leero ono wagudde ku mukyamu waffe tuzze tumutaase. Ensi eno. Lindako kati abalabi ndowooza mutandise otegeera sitoola eno. Ebyokoola biri bye byamala okumuvaako empewo z'ewaabwe ne zimulinnya ono. Bwe zimala omulinnya ne zigamba nti wotta balala ono waffe tattika oba mukitegeera. Nga bangamba nakola ensasagge nenkuulakuula eddagala yali asimbya obudomola obulimu eddagala nga 3-4 nembukuulakula ne mugamba muno mwoteeka eddagala okuloga abaana b'abandi nembikuulawo byonna nembiyiwa eri. Kati sooka tukubuuze kati bano mukunyumiza kati awo mwali mugenze yafuluma yakolawo ki? Bangamba akola ekiro teyaliyo. Yali taliwo naye ng'omwami we gyali n'omuwala we. Ku byakafaananyi mwe abaluga bannammwe ababatuusaako ebintu laba okuswala ng'oluusi obadde oluganga n'omusajja tamanyi. Olaba bw'oswala banange abaluga bannammwe mufaaki otyo. Bangamba omwami we yaliyo n'ajjayo ejjambiya ne muwala we n'ajjayo essimu andicoding. Omusajja n'ajjayo ejjambiya yali agenda kuntema mbu ne bankwata ne banjigyawo ne banzizaayo ewaka nentuuka eyo nenkomawo 10. Lindako kati bakunyumiza nti bwe bakutwala ewaka omusajja amaze okujja ejjambiya bwe bakutuusa ate gwe wadduka n'oddawo ne mbaddukako nenkomawo nga bwe nnyomba naye nga mbwe ebiyomba mpewo z'ewaffe zisobola kubuulira kuba nze mu ekyo ekiseera nali sitegeera. Bakunyumiza era nkitegeera nti byontunyumiza bakunyumiza bunyumiza. Kati nze ngenda okuddamu obu understand mu makya ng'obudde bukedde ssaawa 11 nga ndaba abantu bakuŋŋaanye ewange bambuuza oli bulungi nze omanyi konza ate kiki bangamba gwe singa omanyi kyosuza okola wano. Kaŋŋambe ekiro kyakufuukira ekiro otyo nga baŋŋamba wasuze wano ng'oliko ebikwogererako biki wagenze wagundi n'okola kino era poliisi nti kyemmanyire ng'omukyala wange yaŋŋamba era olwaleero poliisi eyinza okukunoonya byogenze n'okola mu maka g'abandi. Naye nga gwe musajja wattu nga talina kyajjukira yadde
oba kino oba kiri babimunyumiza awo ng'atandise okutegeeramu. Kankubuze mu katono omukyalo ono we wagenda waliwo kye wali omukoze? Omukyalo sina kye nali mukoze, sirina nti kye kino kubanga singa ndi mubbi aliga namubba. Naye simanyi oba kyemmanyi empala nawe yava. Toyina kintu kyonna kyojjukira. Omanyi lwaki mbuuza omwami ono njagala tumanye we tukuyambira. Tolina kintu kyonna kye wajjukira kyojjukira mu bwongo obwo, oba wali omusisinkanyeeko oba wali omuvumyeko oba wali ng'abantu wabaawamu. Kyenjijukira nze ndi musajja mupakasi nga bwe nagambye. Yes. Nali nsaawa ewa neighbor we. Okumuliraana awo. Okumuliraana. Naye kiyiseeko ebbanga nga omukyala Ajati angamba saawa wano mu maaso gange nsayireko nekkuba awo. Kati omukyala oyo yali asimbye obuntu ku kkubo bw'ati obudagala. Ndowooza oluso lwakwatako. Kati n'avaayo n'ambuuza ani agambye essaawa wano? Emugamba Ajati yangambye essaawa. N'ambuuza Ajati yeewa KCC yalaga amakubo we gayita. Ajati yaliwa? Ajati neighbor we era naye? Yali neighbor we naye kati yatundawo. Mugambe bw'aba yeewa KCC mugambe ne bakamukuba tasobola kumbuuka. Ebigambo bino byatunyumiza kati. Omukyala oli ebintu ebyokola byamala omulinnya gye yagenda yayogera ebigambo bino kati ono byatunyonnyola nti yagamba nti Ajati mugambe ne bwe neebaka mu kkubo tasobola kumbuuka. Yali ategeeza ki ugamba? Nze saafaayo nali manyi mpala naz'abakyala nga babeera bwe bateewalana tebabaawo. Nze nga nkola mirimu gyange nga giggwa nga wayitawo ebbanga nze omukyala mpitawo mubuuza ogusooka ogwokubiri ogwokusatu taddamu. Namubuuza ogwokuna nga taddamu. Ne mwesonyiwa saddamu kumubuuza. Ono omukyala ono oyo omukyala oyo atali Ajati wabula oli owebyokoola bale mu nsonyiwa okwogera bwe nti kubala olulimi lwennina okukozesa. Nga mwesonyiwa saddamu mubuuza. Kaŋŋambe obulwadde kati katudde wano katono obulwadde bwo buva ku lunaku olwo butandikira awo. Ekitegeeza mu bulamu bwa ddala tewali bwoti kubanga obedda twogera nga ndaba oyasama naye ntyamu naye neŋŋamba kaŋŋumi. Ekintu ekyo bwotyo bw'oli oba kyatandika ku olwo? Bino ebyokuŋŋamba mbu simanyi tasobola kumbuuka byali byabaawo dda ng'ebbanga liyiseewo. Naye nga bwemubuuza tanziramu mwene nnyanga sikyamubuuza kamuyitako obuyisi. Naye buno obulwadde bulaba bwe nina bwatandika ku lunaku olwo lw'eggambye akantu ne kansala. Obulwadde bwalina bwava ku lunaku olwo lwe yali ava eri Mamboga gye yagambye gye yali agenze okupakasa n'adda ewaka n'awulira ekintu nga kimusala. Kati okuva ku lunaku olwo yatandika okuba nga alina ekintu ekimuleega muno era kyobona badda mulaba. Ekintu kindeega kinkwata mu bulago kintuula muno mu kifuba kyannyambala omubiri gwonna omanyi ng'atambula n'omuntu. Kaŋŋambe owulira nga aliko obuzito obulala? Si buzito bulala. Mpulira ng'omuntu omulala eyannyambala mu nsi nti bw'okukola bw'oti ng'akola bw'ati, bw'otambuza omukono ng'agutambuza, bw'olya ng'alya. Jesus Christ. Abali baffe abalungi katukomewo katuwummulemu katono tukomewo n'ensonga zino kubanga ensonga zino zikutte wansi ne waggulu. Munoonye aba Expert Records mukolagane nabo tukwatagana emikolo ne video n'abayimbi ne audio mubeere nga babakolako bulungi ddala. Omwami ono annyonnyodde ensonga zino zinsusseeko. Agambye wano waatudde awulira alimu abantu babiri. Bw'akola bw'ati omukono awulira waliwo omuntu omulala akola ekintu kye kimu kyakola. Bw'alya awulira waliwo omuntu omulala alya. Kitegeeza ali wano yekka nga mumulaba naye ye awulira alimu abantu bameka? Babiri. Munansonyi siriikirira ndaba ensi eno n'abantu bwe bayisa bannaabwe si birungi. Era nze bwe yazze ne twogera naye n'aŋŋamba nti sina buzibu enja kufuna mumulinaana naye nabadde ntidde mu kusooka ne ŋŋamba wange
kaŋŋume ensonga lwaki ntudde olw'ensonga mina n'omumanya abantu be bayitamu. Kambuuze kati ekiro owulira otya nga buzirye naddala ekiro era bwotyo bw'osula era osula ku bunkenke bwotyo era kiba kitya ekiro? Ekiro sifuna tulo ate ebintu gw'okusingawo ekiro omukyala n'abaana bantya basula bakwese obwambe amajiiko buli kimu ky'omanyi basula babikwese. N'omukyala kubeerawo lwakwegumya ndowooza lw'abaana naye singa yagenda ddi antya naye kuva mu Desemba bwe nafuna ekizibu kino paka leero nga bwendi sifunangako olunaku lwa mirembe oba lwa ssanyu bwenti bwe mbeera 24 hour makya emisana n'ekiro. Abalabi baffe omwami ono yeetaaga kumuyamba. Omuntu yenna oba oli pasita oba oli bano abakuba ebitabo oba oli muki ng'osobola ejjimirira n'oyamba omwami ono, nsaba oveeyo otuyambe. Okuva Desemba ayita mu mbeera eno okutuuka leero teyeebaka, asula atunula, ate agambye ekiro ebintu bino bisukkawo bidaba olinga ddabo. That means ekiro ate bijja mu full swing nebeera nga bimutulugunya. Abaana, omukyala bonna bamutya. Kitegeeza n'ab'omu nnyumba ye basula ku bunkenke. Kati ekitegeeza ekiro ogenda owulira embeera bwekusukkako okola otya? Era sina kyenkola nze okuka n'entuula naye kasita otuula n'omukyala n'abaana baba baagala fuluma mu nju nga balowooza olina ky'ogenda okukola. Abaana bange nina abaana babiri, omuwala wa myaka 10, omulenzi wa myaka 5 ali basoma. Manya ezziga ly'omusajja liva wala naye bw'olaba omusajja ng'akaaba ekituufu kiri nti ky'osobola okukola kwe kuyimirira naye. Bannange nkowoola abantu mwenna abasobola okuyamba omwami ono n'atereera, nsaba muveeyo. Kale n'oba tolina ssente n'oba tolina kikyosobola muyamba, at least sharinga vidiyo eno etuuke ku muntu oyo asobola okuyamba omwami ono. Bw'okola ekyo naawe ojja kuba oyambye. Omusajja ono muzadde, ayina abaana, ayina omukyala. Naye kati empalana zeyingiramu tezimukwatako musajja wattu byakwata ye. Olw'okuba oli yamugamba nsaayire awo. Oli yamugamba nsaayire. Oli n'okutunda yatunda dda n'agenda yaleka ono mu bizibu. Eyamuwa omulimu ogw'okusaawa. Awantu we yamugamba osaawa yatundawo. N'agenda n'osenguka yasenguka. Kyokka musajja wattu ono gwe baawa omulimu. Ate essaawa zino yali mu bizibu ebitali bibye. Empalana yazingiramu nga tazimanyi. Musajja wattu leero kati ekimuliko takitegeera. Ogambye olina abaana era basoma. Nina abaana babiri. Mwana omuwala alina emyaka 10. Yali asoma P4. Omulenzi wa myaka 5 yali asoma mu middle class. Naye bwe nalwala baatuula. Mama waabwe ayoza ngoye ku kyalo. Asobola otugulira emmere. Duli taamu eyaggwa. Yagezaako owaayo fees ne zimulema. Kubanga buli mwana yali asasula emitwalo 18. Ate n'essomero twateesa nalyo. Era singa bwe tusula twali tusasulawo. Singa twadda dda mu kyalo. Naye kyatuyamba. Waliwo omuntu eyatuwa we tubeera. Yatuwa akayumba naye ng'era tumulongooseza waka. Kati ze twali badde nga tusasulamu lenti. Tuzirongosaamu waka. Kati kwe kulaba nti tukyasobola okubeerawo. Naye abaana bo tebasoma batudde. Naye kinuma. Genda wange sooka ogume. Nsajja munnange nsaba okkakkane. Kubanga wano wootuuse kyenyinza okukakasa. Abantu we bali bakulaba. Era wano wootuuse at least wanaavaayo muzira kisa n'ayimirira naawe. Mama Fina oyambye abantu bangi. Baminisita
ye mulabe ensonga zino. Ono omusajja muzadde ayina abaana, amaziga gamuyitamu, ekisinze okunnuma muye yeewulira alimu omuntu owokubiri. Kitegeeza omuntu omulimu owokubiri asobola omusuula mu mmotoka, asobola omugamba nti katandika kusera, asobola omugamba kati weetuge. Omuntu yenna asobola omuyamba. Omusajja ono nsaba muyimirire naye. Osobola obba toyina cash, osobola obba toyina ngeri kine ng'oyina amagezi, nsaba oyimirire naye ayambibwe. Ku byakafaananyi azze mu vidiyo leero, ate ne mbakomezawo vidiyo ng'aziikwa. Afudde, genda bakolera amakulu.